Ngoyagaliza gwanga Uganda emirembe era ngoyagaliza Ssaabasajja Kabaka rani mwena mutabi w'okubiri obulamu nkusaba bwokera ku makya okufukamira okusaba Katonda Dunda Namugereka awanga alala mu emirembe gyonna sabira empologoma ya Buganda mu ngeri yonna esoboka nenga sinagenda kweyo nsonga ngenda soko kujjawo amawulire agatambula ku social media gonna mu bufunze empologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka onali mwena mutabi w'okubiri tanakisa mukono akyaliwo naye ngeri embeera ye teomya nakabululu yensonga lwaki ku Sunday mu Bulange Mmengo saasobola kujja nga nkyali mikwesese okulaba nti nfuna information gye nsobola okubawa musooke muveemu okutya n'okubuzibwa buzibwa okugenda maaso njala tegeza abaganda ne bannayuganda mwenda baagala buganda baagala uganda nti empologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka onali mwena mutabi w'okubiri tanakisa mukono akyaliyo naye ng'embeera si nnungi yensonga lwaki mbasabye buli muntu yenna teeka Ssaabasajja Kabaka onali mwena mutabi w'okubiri mu ssaala zo zosaba ku makya zosaba mu ttuntu zosaba akawungeezi zosaba ng'ogenda okuwummuza engalabiyo teka Ssaabasajja Kabaka mu salazo rensonga nti joko mumusabira ne Katonda kenyini jako mumo kuingiliza abalabe be basobola kuba nga babinyika mu nsuwa no rensonga eyo njagadde okulongo sempe obudde bukyali nga sinagenda maaso mbategeeze nti Ssaabasajja Kabaka nga bali bitingana ku mitimbagano ne mu kwesese eyo yonna mu Kampala wa ne no Ssaabasajja Kabaka tanakisa mukono akyaliyo n'engembeera ye yeetaaga mu ssaala kyonna ekiraba kizzeeko nja kuba mbategeeza newankubadde nti z'obuvunaziwange nabwo eyo ez'omumbago bazikyappa ninjala bategeeza nti empologoma ya Buganda ekyaliyo naye embeera si yeeyo ennungamu obulungi so omusabire mu ssaala zammwe buli omu w'asobola okumusabira ate nga emusaba Katonda asobole okuzuukusa amaaso g'abantu abamu abaateekebwako akatambawaala ak'ensimbi ezigada ze bakokebwa okuva mu gavumenti nga babalowoozesa nti buli kimu kiri mulaala so nga ate embeera nga bweri siweere kubanga embeera ekituufu teomya ddigobe ngenda babulira emboozi zino naye saagala muntu akaaba oba saagala muntu akutusa maziga olw'ensonga embeera bweri si nnungi okubuzaabuza ku social media ku mainstream media e Uganda kungi nnyo amawulire mangi agatambula agabuzaabuza okujjawo ekigendererwa naye nsaba Dunda Namugereka Katonda awangala nalamula emirembe gyonna okozesa obuyinza bwo wadde lw'oyagaliza nnyo okuluta kitaawo ekitongole ekya BBS Refina n'ekitongole ekya CBS FM n'abakikulira n'abakikolamu nga tebasobola kwogera mazima gakwata ku bintu bya Buganda nansonga zikwata ku Ssaabasajja Kabaka mu studio mubali olete ole osindike mu muli saguru ajja ba muli seka abakyali mu mayengo mubali sina kindi wonda basiriye tekikola mawulire ebitongole empologoma y'olunkinga okutegeeza n'okutambuza amawulire mu bantu be nga tebisobola mwogera kwa denona kuno olumu mu mbeera mwali kubanga babateeka omugaati mukamwa babatiisa tisobotayogera nga ate biri mu bizimbe bya bajjajja bizimbe bya bujjajja bwa bujjajja bwa Buganda mukama Katonda nkusaba osindike mu muli saguru oyo abogoze guru n'olowooza nti ligenda kwate kamwe abantu abo bakwate kose kinnoomu obanga bali maka gaabwe obanga ali mu studio mwe kennyini olyoka obalaza ekitangaala eky'amaanyi nti kibakola bakola nsobi kwekubadde okusaba kwange tugenze ku guno omudigido ogubeera mu bitundu by'ejjinja simanyi bwe bayita nyegenyege nyegenyege ogwo mudigido abagutandika n'abaguteekawo n'abagulimu
baina enso mwachi baachikola. Okuchilita mparliament, bade bachilita kuchidiscussinga ko. Nenga, it was a kind of diversion race songa. Finally, chiba, kumanga parliament buwe discussing ino gani, tuchi gani. Sisuri yomu kono mdala kusumula gana chini tuchi ni kumanga yetega mateka. Na yate, parliament buwe gani yachi gani. Ate prime minister natuna ganti yachi kiliza chibereo. Kwa zesu omutuwe goguze, parliament yekola mateka kwa mkono kwa government. Bugu tega mateka. Bugu ganti, ikintu kini chimbe mateka. Ate prime minister ino gubile ya mateka na ganti ya, ah, ate katinze nzikiliza gubereo. Na inga, naturally, omukolo uno, guba, o function ino ba, jetuta kadele festival ya nyege nyege. Yonga yonze, sijina kubuzi buwa sivira yo, ate sura kubile kubanga sivira mugrupu ngezo, sura kusirika yonaba tupa ngume kuwano jange. Bonga ba njini waji nyumira, bama nye ebigendula biyayo. Na ye, olutano wada wakati wa parliament, ne prime minister, badinga ba kuitinga dive on to the end, ato linaga nchibere wakati nga banga sigiza parliament. Ama itinga prime minister, tate kidwa kubanga li above parliament. So nacho mchitegeleze. Mfute wawo. Nyenze ku National Identification yafulmingiri kumu kulembeze omulondo wa Kenya. Eyo njaka nabategeza, yose tibahuru tapasirubita nuwaka lezira tena mzeze ni nsangabisibe. Nebito ngole yoyo na ebiyo kweli, nabafulmiza kadi yeno, musumuloku bangi yotuole ebiyo ozo, ewa jeku yonari mulo oza, musumuloku banga mojitambuza. Njaka nabagamba, eyo fake identification, siya mkuluduto, it was a state staged diversion over stand musobola kubanga mbera ku echo nti national ID utajinwa yo no chaba de world plan de na diversion muchitegere bulungi nti eyo fake ID si ya ruto kubanga ruto simu na Uganda tatekuda na kubana card yeyo so bachite nyiza bulungi nyo okwagala bajja kumulama musobola kubanga mutambuze ekintu cho kubanga yono obusaje kyakola yamanye integera bana Uganda nti omula be kintu musobola kwana na izinga kusoko na izinga kintu musoka kimu buli kimu kigenda ku buli mukigenda ko bugeneza mukigenda no national ID ye musinde kya ruto it is a diversion created by ISO and SFC ISO same and SFC imsele mu 7 yaga bafunye card ina bakiteka nga diversion kubanga diversion is for diversion so no awonjaga do bategeza mutegere bulungi ekirala mwenna bana Uganda abawangali ya mugwanga eriya Kenya ngoba domanyi nti oli kuluda oluvuganya ngenda kusabanga nonna bugisi mufungize otere otandike okwetegekera ebizibu ebinzo kugwira ngoli mu gwanga ya Kenya ekisokera dala nti omukulembeze ono gobalonze mu gwanga ya Kenya Museveni kenyini yabanga ali mu Kenya na ye ngenda basaba ekigambo kimu nti wembanga mbadde mutambula abantu basatu muongere ko mbera abantu bana era mwegendereze nnyo endya yamwe ensula na buli kimu kimu kola rene songa nti changu nnyo okuba nti bagenda ko somo kisa ogoba nti bagenda bayi rene songa nti kabaina access free access okuba nti baba tuka ko somo mtu yenango wagira enchuka chuka wegende zengo mu gwanga lya Kenya Dorenso nga Museveni already ya taking over the Kenya na yenga ebina dilia mu na bimanya mu mtu tubabuli yango bude buchali bubango limu gwanga lya Kenya nga tuwagira mu Museveni kitegere nti ya kwalula esiride wegende zenyo entambula yo endiyayo na buli kimu kyokola nti katibaina access esobola kufuna one baba kufunye okujja ku kisaawe okujja mu kibuga kyonna okuyingiza Uganda nga tuwali gobe buzisa sina chindi okumiza omusu ngochali eyo joba bakutute.